Nga wasigadde nnaku bbiri zokka okutuuka ku ntikko y'emikolo egy'okujaguza olunaku lw'ebyobulamu mu Bwakabaka bwa Buganda, zo enteekateeka ez'okutuusa obujjanjabi obw'obwereere mu bantu ba Ssaabasajja zigenda mu maaso era nga zitandise n'omusomo gw'ebyobulamu. Guno gukubiriziddwa Director w'ebyobulamu Minisitule ya Ssaabasajja ey'ebyobulamu Dr. Fiona Kalinda ku mbuga y'essaza ly'e Buvuma esangibwa ku ggombolola y'e Nairand. Uganda ekyasinze abantu abangi abalina akawuka. Olunaku luno lwakubaawo ku lw'omukaaga lwa wiiki eno mu ssaza ly'e Buvuma ku mulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka mukenenya akakudde ejjembe mu Bannayuganda. Nenga ensonga enkulu emuleese ajje ku byabulamu bw'abantu ba Buvuma era atuwadde abasawo abasukka 50. Ye Dr. Kalinda ategeezezza nti akawuka ka mukenenya mu bizinga by'e Buvuma kakyeriisa nkuuli ng'abantu 12 ku buli 10 be balina akawuka kano era n'asaba abantu okwekebeza. Kubanga era awali omwana wabeerawo omukyala naffe tujja kwongerera ddala nga bwe tubadde ogenda mu malwaliro okwekebeza n'okugezaako okulaba nti ate naffe tetugenda kufuna bantu bwebyo bye tuyita pana nga bakasikiriza. Omumyuka asooka ow'omwami w'essaza ly'e Buvuma Mbuubi Ssaalongo Kayiza Moses agambye nti bakyalina okusomozebwa kungi mu byobulamu nga ku bizinga 53 ebyetoolodde essaza ly'e Buvuma kuliko malwaliro agali ku ddaala lya Health Center 2 gokka. Kubanga bw'ofuna omukyalo oba ali lubuto ng'ayagala kuzaala oyinza okukozesa 20,000 okupangisa eryato n'amafuta gaako okumuddusa okumuleeta ku ddwaliro lya Health Center 4 oba Health ate ye omumyuka ow'okubiri owa Mbuubi Nsubuga Deo agambye nti ebyamasanyu ebiyitidde mu kitundu kino bye bireetedde akawuka okusaasaana ennyo mu bantu. Kariyoki yandibadde agaanibwa kubanga kibi nnyo omuntu kujja naze ng'alinga bwe yazaalibwa ajja ayambadde n'eyambulira ku stage abantu ne batunuulira ne beerolera ebivaamu byo bingi bye sinza nakwongera ng'omuntu omukulu. Noliyatina Magembe ye akusakidde eggulire lino okulabukidde TV1.